TV. Amanya gange bambita tenwa robot. Tugenda kufumura lero fish finger na kuliko chips. Bino byetwetaga na kulwalero mukufumba kwa fukola lero. Twetaga cabbage na kola ku salad. Twetaga bumonde. Twetaga kabuto. Twetaga maji. Bread crumbs oba omugati omuse. Twetaga rwaiko. Twetaga yo amata. Mani wapo savinga finger, wakola ko tata sauce. So amata gano gageno tuya mbamu tata sauce. Tuwea nepasile, yakola tata sauce. Tuja kubane soya sauce. Ngeje tukendo wakola inge fish finger, tuwa wako ne lemon. Tuwa ne vinegar kusaladi. Tuja kubane ngano, ngano ya fene ya video baking flour. So avalami wafwe abavu kede TV. Tukeda tandika na ingege ya fwe. Fish finger ya fwe no. Usoka no sala side yenu. Usala boti. Usala wano. Gamba tujako nyama yoka. Ojako akaliba akaliba akokajjako isa akambe wansi ala nkavu ako bulungi awe kavuddeko so ogendera nnyo wano saidi wano wabera wa magumba asatu ogasala mukavu ogasala boto nogajjawo obato bujjewo bwinza okubanga obulya ne bukulagira. Eno teba wastage oba si kwonoona tosuula nosobola ogifumba n'okolamu olwo kye bayita stock oba supu naye olwaleero tuliku bugalo bwa kyennyanja bwe tuli olwaleero so katandikirewo obusala nga bwe magaya nti bugalo bwa byennyanja era okalaba nga bwe kali tekenkana na lugalo. Kenkana. Size of Sarah Watch. So, I'm going to say, Tuja could have stepped at Daco. Octake a movie room of your Fabian Amo. Ogaro Wavian Yanja, could every room go, even our home ya of Ogaro Wavian Yanja of Banty Warm. He stepped again of Daco. Ojaku of late and of the Kawano. I will get a double every room of your fee. Ebina omya obugalo bw'ebyennyanja yasooka n'omunyi tujja kuzaako lwaiko otekamu kyekiba kimala egamba totekamu bingi nnyo oba ebirungo bingi tugenda otekamu tulina ne fish masala wa fono. Nayo tekamu kubanga tu edishi wa leero ya fish finger obugalo bw'ebyennyanja then tubeera ne lemon pande lemon okamuliramu nga zibanga drop oba ssatu bbiri oza ekiki awo kiba kimala lwaki tuteekamu lemon tumuteekamu okusala olusu lw'ebyennyanja. Era tugenda musabira ne ku bugalo bwaffe ebyennyanja nga buyidde. Bwe kiba kiwedde, tuba ne vinegar. Vinegar naye tuteekamu amatondo nga abiri. Naye ayamba akola kye kimu ne lemon. Kati we tutuuse, tuba ne soya sauce. Alina kuba nga dark. Soya sauce nga ali dark. Wachi tumuteekamu naye ayongerako test. Kati wano tugenda kubitabula. Tujja kuva wano tulinawo amagi gaffe. Amagi gano tulina ne bread crumbs oba omugaati omuse.
kati ejinga boli daba twagala mu justi amazigamu yetugenda okwesa enjuba tujireke ngawe biri nanoge amaza gavude mu mugi eno yenga soka tugoja wano tujja kusa wano mu magi otabule bulungi mujja mu wano oteeka wano so era nobitabula n'engano yafu eno Avec des TV, quand ils vont nous masser. Tu viens pour sortir des chips, c'est. Tu vas voir tout le monde va faire. Quand ils vont voir chips, c'est. Et d'abord, tu vas voir nos amis. Amazi. Mazi gazi ya mboku banti. Tezidugala, teziguba. So, kamande kafwe. Tumaliza okuwata. Teka mo monyo gafwe ngawe buli wano tusalengo munyu mweguli weingiremu tubatumaliza wano tujage na chipsa tusteke mo mvuto wa flaya Chips wogo fumba, bisa kukula wantu buta achamu kanyo Omuzemu kedwa chikasatu, omalo zemu Chija kuyamba, chips zivedenga tezi Nga wuli wanyika chips wati, chifuwa mbutu Chifuwa tuumuza muka tiozidaba Chifuwa muka chips tekuli buto Na wakama nisagara buto mungi Mbyebyo, chips zino wogo zitesemu nga mna umondo vili fresh Tachika nga kumi No testing ako no laba. Tuojamu kwenda chikanga satu. Oku butoli. Okubanga afuna atamanya okweyongeramu. Okuchamuka. Ba wali abadde akyamusenyo. Kati bwo tesemu. Kubanga bifumba afunda emmere. Kusoka n'obumuzaamu okwenda chikanga satu. Buto n'amala nabanga afuna amanya oba okuchamuka. Kati bwo n'owekiri Ya kuzamuloza olaba kye nkugambye. Ojjamu dakika ssatu, buto n'afuna amaanyi n'akyamuka. Wano we tutuuse chips zaffe ziyidde. Omanya otya nti ziyidde, testingako, okwatako. Era w'ogira bw'oti, obulaba nga chips zezo chips zennyini. Chips ziyidde. Wati wano, okendeezaako fulaya yo.